Nkwaniriza nnyo ne leero mu kitundu kyaffe ekirala era mu ssuula endala akatamyivu kambotolera ebibuzaabuza ey'akatabo kaffe Ogwalo Nkeesalukya ak'okubiri. Okukujjukizaako we twakomye oluwedde, twabadde mu ssuula nziramu okumirwa olunnabe lw'Ogwalo, munnaffe Kawooya mwe yeeviiriddemu n'akomawo ku Nkeesalukya. Era twalabye ng'agendako ewa nnyina gye yakaabira amangi, weewaawo n'essanyu yasisinkana yeesaamusaamu. Ekitundu ekyo twakifundikidde asazeewo addemu okusambula alime, wadde mu kusooka kino yali akigaanye olw'ensonga ze nga bwe tujjukira. Nga bw'ojjukidde, nzikiriza nviire ddala wano nkwongerero n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno akatamyivu kambotolera ebibuzaabuza. Ewa mmange omwezi ogwasooka nagendangayo kyenkana buli okumubuuzaako n'okumunyumiza oba ye okumumalirayo ebyo bye yabanga yakomezza mu kkubo. Wabula lumu era nga tunyumya, ndowooza mu kaseera ako nali naakamala enzingunga nnya nga nkomyewo kuno. Namutegeeza nga bwe nali nteekateeka okukyalira ku bakulu bange mbamanyise bwe nakomawo. Ekiteeso kyange kyamufaananye eyeesiseemu, wabula mu bwangu ne yezza okufaanana ataakiriramu buzibu. Naye olw'okuba nali nsobodde okumulabira ku ludda olulala olwamufaananya atali musanyufu, nayanguwa okumubuuza ekibadde kimuleetedde okufuuka mu ntunula. Wabula n'asooka okuŋŋamba nga bwe wataaliwo nsonga n'emu. Naye era wakati mu kugaana yayongera kunkakasa butali bugenderevu nga ddala bw'alina kyankisa. Wadde yali afaanana ataŋŋambe, wabula nze nali sifaanana bufaananyi, naye ekituufu saali wa kukkiriza butagambibwa. Era namulemerako ekiyitiridde wakati mu kweraliikirira bye nali ntandise okuteebereza. Yasooka kukona, naye bwe yalaba nsusse kwe kusalawo antegeeze. Yaŋŋamba nti eky'okugenda ewa mukulu wange Kaalule teyakirinaamu buzibu, wabula kye nali sirina wadde okwetantala okulowoozaako kye ky'okugenda ewa Kibirige, kuba ye takyayagala na kuwulira ng'erinnya lye lyogerwako. Nga sinnamubuuza nsonga emwogeza bino, yayongerako nga ye ne mukulu wange oyo mu kaseera ako bwe wali toyinza kubasiba mu ddiba limu ne bataliyuza. Nasiriikirira mpulirize ensonga eyaviirako bombi okuba nga tebakyalabagana, wabula ne sigimatira bulungi. Yaŋŋamba mbu olw'okuba Kibirige mukulu waffe yali akimanyi nti maama ono si yamuzaalira ddala, yagenda akyuka mpola ng'essaawa, era eno n'agifuula ensonga okumukonjera buli kabi, era nti ne be yanyumizanga ne banguyirwa okukkiriza nga beesigama ku ngero ng'atamuzadde n'endala ezaali zijjira mu mbeera eyo. Maama yantegeeza bingi ebyalina obusobozi okummatiza, naye nawunzika simatidde. Anti maama namulaba buli kyayogera akisimbako amannyo era ng'akyogeza maanyi, wadde nze nali ndowooza nti byali binakuwaza okulebeza abinyumya naddala nga gwe byatuukako. Naye olw'okuba bye nali nteebereza tebyalina musingi kubiyimirizaawo, nasalawo male gakkiriza kuba gye byali saaliyo kundeetera kubuusabuusa eyaliyo. Wabula era namutegeeza nga bwe nalina okugendayo tubyogereko, tomanya nali nnyinza okumukyusisa endowooza ne tuddamu okukolagana ng'abooluganda, kuba kye kyali kisinga obulungi n'obukulu okusinga okuwanuuza ebyani azaala ani n'ani azaalibwa ani. Naye na kino maama yakisimbira ekkuuli ng'ategeeza nga bwe yali takyayagala wadde kumanya bifa ku mwana oyo. Amazima ebigambo bye byankuba ekkonde ery'amaanyi kuba byali tebyekuusa wadde ku bye nali nteebereza. Wabula olw'okuba omukwano gwa maama gwe nali nnyinza okufiirwa nga nnemera ku bya mukulu wange gwali tegukirika, nasalawo mbiveeko si kunzaalira makaayi byazaalira ku nsiko. Teyakoma kuŋŋaana kugendayo kyokka, wabula n'ekyokubinyumyako yakiŋŋaana wadde nsisinkanye Kaalule.
kubanga ate engeri Kalule gye yali yakyawe erinnya Kibirige yali ayinza nange okunkyayiramu nga nvunaana kumwogerako bwogezi. Amazima bye nawulira tebyandeka kye kimu nga ndaba munnaffe omu yakyuka okufuuka ekintuntu. Ate oluvannyuma ne binsigamu empalana ey'amaanyi wabula era nga njolekeza omuntu omu Kibirige. Nali nsoose kumuwakanira kuba najjukira ebbanga eddene lyonna lye namala naye nga saamuwulirako mulundi nagumu nga yeemulugunyiza nnyaffe eyatukuza atwagala ekyenkanyi. Era nze oluusi nakaluubirirwanga n'okukkiriza nti maama mukyala Namulondo naye si ye yali amuzaalira ddala. Naye bwe najjukira olugero lw'ebiriwa bwe yeefuula namala ne nzikiriza kwate kyali kyetaagisa ki. Bwe waayitawo olunaku ewa Kalule nagendayo wabula teyanneekanga nga bwe nali nsuubira, kuba omuntu eyali alowooza nti wafa bwaddamu okukulaba ate n'akusoosa tusanyusa okukulaba bw'oba mwekengeze nga nze otyamu. Nalowooza nti kyandibanga ku bannakyalo abaali bandabyeko kwe kwali eyaloopa amadda gange naye nga seekakasa. Mpozi ng'ali tasanyuse kundaba kyeyava yeeyisa bw'atyo, naye nga nakyo siikirinaako bukakafu. Twakwata emboozi okumala ebbanga naye ne bye nnali ndowooza nti ateekwa kubimbuuza nga gye nnali mbulidde teyabisiinyaako. Mpozi nze nabyebuulizanga mu kifo kya ye oluvannyuma era ne mbiddamu. Wabula twagenda okufundikira emboozi nga ntegedde nti munnange ono ne maama baali basisinkanyeeko ne bawaya oluvannyuma lwanze okujja. Era ne mmanya nga maama byonna yali abimugambye, kale ng'okundaba tekikyakola nnyo mawulire. Naye era lwakiri weerimbika munno n'omulaga okubaawo okwo bwe kulina amakulu. Nateebereza nti osanga ebibuuzo bye yalina okumbuuza byonna yali yabibuuzizza maama era n'amuddamu. Bwe kityo ne kiba nga kifuula okuddamu okumbuuza bye yannyonnyose eky'obutawa biseera kitiibwa. Nga bwe nali ndagiddwa era bwe nakola, ebya mukulu waffe Kibirige ne sibisiinyaako, ne Kalule n'akola kye kimu. Wabula olw'okuba yali tammuka ate nga nange nasangibwamu n'obutali bumativu, nagenda nteebereza nti ndabika nnina ekinene kye nkisibwa naye ng'ow'okukiŋŋamba ow'okumujja sirina. Nadda ewange mu birowoozo ebyali byanfuukira kyenkana omukka gwenzisa, kw'ossa n'ebibuuzo nabyo ebyali byanfuukira emmere naye ng'ow'okubinziramu mpaawo. Mukulu waffe nasalawo mufiise ndowooze ku birala, anti nali namaze okuddamu okwerangirira ku batuuze ba kuno gw'ate nali wa kwebuzaabuza kutuusa ddi. Emmwanyi ezaali zaafuuka ekiyiggiro ky'abaagala enkwale n'emisu nazisaayira, n'ebyali bikaatuuse ne mbitema. Era mu kaseera si kanene zaali zizzeemu okuloka okwongera essuubi mu baasangibwa nalyo, naye nga nze nziraba bulabi ntyo. Ebitooke byo byali bisusse ku biyinza okuddaabirizibwa era dda olusuku n'addamu buzzi kusimba lupya. Naye engeri enkuba gy'etaalinga yakwegayirira nnyo mu biro ebyo, mu kaseera katono nabyo byali bikutte okusanyusa abawoomerwa omunyige. Wabula ndowooza nga ngenda bugenzi kuweza sabbiiti nga nkomyewo kuno, ekyalo kyagwako ensasagge. Mwami Kiribedda bwe yatugumbulwa ebyakuli, oba byali bimuvunaana ki mpaawo yamanya. Wabula eyalaba omulambo gwe yagusisinkana bbali wa kkubo, naye ng'okumpi watondeddwawo omweso nga waliwo n'ebyayi ebyali bisibye amatu g'emmwanyi ssaako n'olubbo olwalimu ebitategeerekeka. Ono yali amaze okufa nga tewakyali kyakumukolera mpozi okumuziika obuziisi. Wabula lwe twamuziika obwongo bwabula katabuntalaggeeko olw'ebibuzaabuza bye nasisinkana ku lunaku luno. Anti nga mpapiriza okudda gye nali njolekera, mu butali bugenderevu neekoona ku katamiivu akaali kafaanana nga tekakyalina kifa ku nsi kye kategeera, bwe katyo ne keetandaggira ennume y'ekigwo kumpi n'ewaali entamu y'enva. Kaali kayimiridde ng'akalimu entengereze
era nga katalantuka okukakugira okutereera ku ttaka obulungi. Era wadde tekaalina kigendererwa mu kutambula, naye oluusi omwenge gwakakugiranga okuyimirira mu kifo ekimu okumala wadde akatikitiki. Olwo ne kaba ng'akasimbula okudduka, wabula nga katalamu entala bbiri ne kaddamu okuyimirira mbujugumivu. Mu mbeera eyo mwe nasinziira okukakoonako oba kaŋŋambe k'okuntomera, anti nali mpita we kaali ne katala ng'akangwira, era wano we nakeekoonerako ne kagwira ddala. Wabula omusango kaagussa ku nze ne katandika okunjogerera buli ekyali kikangwira okugamba. Katandika bwe kati konna ng'olulimi lukazitowa ng'ejjinja lya minzaani oba kale olusibiddwako ekidomola ekijjudde mandule nti, ampuliriza n'obwetowaze obw'ensusso nkusaba onzikirize leero nsooke enfundikirire wano. Wano wennyini we tuba kati tukasimba, ate olundi bwe tunaakasimbula nga Mukama akkiriza twongere okumanya biki ebyaddirira, biki ebyeyongerayo mu ssuula yaffe eno akatamiivu kambotolera ebibuzaabuza. Atakuumira mpeera abankuumire, mubeere bulungi, mweraba.